abatulaba abalaba bavukedde TV beebazizzaako nnyo okulaba nga mufaayo okulaba nga buli lwa Sande remote zibabeera ku nniya remote ziba kumpi nnyo awo nga mugezaako okulaba nti temusuwamboza mukenkufu nga bulijjo ababuuzaako siri mulala nze mukenkufu Nyanzi Julius okuva mu Prof by Research. Prof by Research tusangibwawo ku hoteli Likotoryo era nga tukyaliwo nnyo tukyabaweereza oba oyagadde osobola okuyitawo n'otusangawo ate ggwe ayagala okusembereza ebintu tukikolako bulungi nnyo nga tukozesa kye bayita delivery system ne wetusako ebintu bye tuzze nga twogerako sanitizer okutta obuwuka vitamin C nasibanga wano nga njibagamba naye ogenza okulaba nti buli avuddeyo n'awowa testimony ye naddala ku kirwadde kino ekitusumbuye gagamba nti bampanga vitamin C. N'olwekyo vitamin C obusonde osogifuna wamu ne fives oil twamawudde nga babagamba nti ssenyiga ono omukambwe munaabyangalo amanyikiddwanga kolona azibikira amawugwe naye fives oil nakugamba nti yaliwo abyafaayo nnyo nti ababbi bali bamukozesa abawanyisa kawumpuli nga bamunywa n'okumwesiga ne batalwala kawumpuli nayo za mawugwe gaabwe. Naawe n'olwekyo gwe alina ssenyiga owa bulijjo enkuba eneetonnya osobola okumunywa fizo oyo nayo za mawugwe wamu ne piripiri manga black pepper oyo w'ebyafaayo asobola okukolera obukadde 15 mu mwaka endokw ezo tuziina era ngaesobola zifuna wali ku Prof by Research oba n'otukubirako ku ssimu eziri awo ku sikuriinizo n'osobola okwerwanako n'ogoba obwavu mpologoma buterwanako kulya obulangira bw'omwavu kwekolera ate tebakunafuyanga nti oli mwavu kitegeeza amagezi g'oyina teganabakuwera bulungi nnyo naye bw'obanga okozesezza amagezi neweezimbazimba nga bwe tugenda okulaba mu pulogulaamu ya leero era nkugamba nti galera tutunuulira omuntu oyo atalina kapito mungi atalina ssente nnyingi naye ng'ayagala okukola oba n'oyo ayagala okuyiga projects ez'enjawulo nabagambye nti nakasomesa abantu projects 3. Nga kino kye tugenda okukola gwe yakatwegattako eyakateekako Bukedde TV tugenda kuyiga okukola ebigonzo ebijanjaalo ekirungo ekigonzo ebijanjaalo nga tukijja muvu eryo ery'omukyoto oba evvu eryo eriva mu sigiri nalabye abantu muli awo mukaayana tate gavumenti etuwadde ebijanjaalo naye bikaluba ebijanjaalo ate byatusobodde amanda tetulina ate mwekaayana temweruma lulimi temubeera mu mbeera eyo ng'omukenkufu waali ekyokusookera ddala twetaaga evvu ekyokubiri kye twetaaga ye viniga era mmwe abajja mu sundowner twabayigiriza okukola viniga gwataaliyo osobola okwegulira akatambi kasiddi kano noweteeramu kati ensaawa zino kyokulaba ebintu ebyo ebikutyemula omutima noweteekamu kasiddi kano nolaba engeri gye bakolamu viniga oba nojja ku Prof by Research wali ku Ikotoryo tukyaliwo nnyo tukyabaweereza neweegulira viniga ava mu nanaasi abantu beekayunga mubonyebonye nnyo ne viniga ate nga enanaasi ze mulima mwe muva viniga waliwo kye bayita apple cider viniga ne pineapple cider viniga mwe abasinga temukimanyi nti apple n'enanaasi nayo apple kyova olaba bagita pine apple ye apple eriko obufumu oba bupayini obugwagwa obubuntu obwo obujijimbi obwo obuntu obwo obuliko obusongovu obwo bwe bayita pine apple n'olwekyo viniga ono tumwetaaga twabayigirizwa gwayagala okuyiga okukola viniga onoonya sidde wali ku Prof by Research ate osobola n'ojjuko pano giza ku flash oba ku memory card kati ekyo bw'okimala wetaaga akatimba akakuŋŋunta ne bw'oba olina kanaako obutunda nakyo kirungi nnyo oba osobola okakozesa twetaaga n'olusaniya kati kyokola ofuna evvu lino n'olikuŋŋunta okuggyamu ebisiriiza by'amanda
twagala ka fine powder jukira gwa tulaba tuli mukuyiga kugonza bijanjalo evudyo nalikole yo muchoto evu ryo musigiri evu lino dikolanga alukalai oba caustic soda alinacho obalai nekati mwe mugena ne mufuna panado ne mumuteka mbijanjalo nga mubifumba temudamu kuchukole tuchemukola ekyo kibi kya saachi lirigo nga bakatuli kiwe bagamba ehe kibi kya saachi lirigo nolwekyo omalo di kungunta kubanga panado yo bo mufumba akola acids ne chemicals zotamanye zigendo kuno nensigo zigendo kulwaza ekibumba neka kino kiri nnacho evuta lina tabu bajja fedda ba batugamba nga kumba kuvu bobo utandi kokola ebyekisiru nga gamba kumba kuvu kati bwa mala di fune chupa pula oliteke ko boti oliwe mu kachupa ka mineral water oliwe mu mpola mpola kati ngaboti kati bomalo di wamu nojuzamu noliwamu amazi aga vinegar vinegar mumanye dagale litobuka abayindi baliteka nyo kumvendirwa ngo yuwamu muvulino tuli mukola reaction jiraba no yakabi nyo ekoze ni nacho carbon dioxide oyuwamu kino kye kigenda okugonza ebijanjaalo bibimbye n'okubumba banaye ng'osibako mangu nnyo ng'osibako kasita bibimba bwe bityo ng'obisiba bijja kukkakkana buli kibimba kimala ne kikkakkana ng'onyeenyamu oli mu kujjamu nacho salts nacho alkali ezigenda okugonza ebijanjaalo checho chenyini ngobire kanga bisulawo bisulawo ekiro kiramba chonna obire kamu ne bisulawo ekiro kiramba chonna kato bisulawo ngofune mpiso eyo mutunzi kandabo bamuno manyize beda ne bikora kandabo bayange nyinamu ehimweri kati ngokuba bituli eno wansi ofkuba ya mwaka tuli ngowani kawagulu nga tonya jukira byasuzeo kati ne kitonya bwechiti bajita nacho alkali oba lime ali nacho agendo gonze bijanjalo gigano gebayi chebaita indigenous knowledge IK kati bo malango ofune bijanjalo byo chaina ebyange mwafikiro ngo iwa mwa mazigo jukira bijanjalo tusokane tubinyike kiro kiramba omugaso guli gwe guti tunyika ebijanjalo bino okujja mu jebaita phytic acid walo acid eyo ebera mu bijanjalo nga tujinyise acid eyo ezimbyo olubuto abantu ne bazimbo olubuto kati nali ebijanjalo nafuna gas katinga kati government tenabaga bakakoko tenabaga bakumukene na byennyanja tokato ina company zenkoko wano nyingi ne byennyanja ne bagaba bijanjalo kati bijanjalo bino omuntu wabifumbirawo ajukira abamu babiteka mu powder wa chemical kawukumya aleme biyingiramu gana amazi go tulude aga vinegar nevu oyiwamu ebijiko bitano bina bitano kati nosulango obinyise ekirungo kino nekyongera okujjamu ki chemicals zirimu kuba vinegar jamu chemicals ate n'okugonza ebijanjalo n'okujjamu phytic acid katuwe obisuza awongo binyise ate nenkerera no obyoza katuwe otandiko bifumba era noteeka mu bijike bilala bitano mu buli half kilo bofumba kilo bofumba kilo oteeka mu bijiko 10 nolocho bofumba bijanyango taddemu gana amazi oba agavudde mu vu ngokozeseza vinegar kyebayita nacho alkali kijja kuyamba okusevinga amanda nolocho gwa agala business kati amazi gano genzi turudde osobola gapakinga noga parkinga notunda nusu lukumi lukumi inokola sente akagonza ebijanjalo kuva mu vuma mukenkufuka ya gambye noyingire Kampala ine Kampala abantu babayita ba vulnerable poor naye muba wa magezi tebajja kubera vulnerable tebujja kubona abona nabo nolwekyo mwebale nyo kati katugenda ate ku
nkole endala project endala newedde yokola natural kalai engeto chiwedde okulongosa wakolera chikuru nyo buyonjo chikuru nyo katugende ku beauty abachala bali ayo kasaluni zagalawo mwezi mulamba kati tugenda myeze ebiri karantini tatumanya obena avawo kati obena echaliwo naye kati chechi dako naye osobola okwetereza ngo okozesa sukari guru sukari guru obo mubisi gwenjuki kubibiri ofuna ko kimu osobola ofuna sukari guru wetaga chebaita epsom o epsom twamwogera ko munyo guno kuva mu Dead Sea omunyo guno gwego Yesu gwe yasanga mu Dead Sea oba Galilei Galilei nyanje ya Galilaya yeyo natambulira ko mulungi nyo era ne mu Israeli bo abali bagenze eyo nyanje yo botambulira ko tobira tobira lwa epsom salt epsom ye magnesium nacho magnesium twamwogera ko wano nyone bagambe ngeja yamba ne ku negative energy era bo bato oyina bujibayita bine ebisulo kati ngagwe abantu abali eyo wakabafu wadwe abantu abafuna ze bayita twitches obe ebisulo nti ebisulo binsuna bali kabageda kunde tera kaunga ne bijanjalo kumbe bambe abasajja te banna batuko bade bayise nawo goli bwachikomera bagenze wakiso kati ngalwa ebisulo gabikusuna kitegeza toyina magnesium katufuna mubisi gwenjuki oba sukali guru oyiwe mukatasa half kilo boyiwa mbote yo half malo yiwamu changu nyo bino bintu byangu nyo Uganda singa tuina makolero manji naye mu inaba Babiloni naba Kabulini abataagaliza chovola abanze batutulako butunuzi nembale kawo tunarwana narwana bitalimo tuyamba abantu atego rwano rwana biki uligenda ne mpurigatori yawele kati sene kijiko cha kimubwe kiti echa epsomo kiteke mu bisigwe njiki otabule ero jankola je bayita scrub abachara banyirire obulungi kwefa ko kitoke kifansalira tewetaga na byuma bilyao nga scrub ewedi kati eno bwojimala wesiga bwesis dakika 15 gonabako na amazzi agabuguma gonaba ne sabuni wa mapapa ali obo bizigo bya kinzali na nsibambi basomise bizigo bya kinzali nga kiwedde ngonyira ngo dabuto ani atachimanyi ti magnesium abantu bamwetaaga omanyize ntera nyo gamba bana science bakenkufuba nangi ti twandifunye standard ya finga fe bana Uganda ko tukolera ebintu tudume kutunulira muzungu azo kuba atwagala na itai aina profit interests katika ntuka no boka parkinga ngo teka ko nacho scrub ngo kola sento wa saluni karantine na agenda kugwa ko loko down ngo liwala nyo ebintu bino tebikoma bukomi kulikiriza rususuru ka biyamba nyo ne kulubuto olwesiba gwaina senyiga ine kifuba usobola okununa ko ayesibo olubuto constipation lino dagala lya constipation lya amanyi tovao tukomawo nebirala bingi nyo katukomewo